Aha, nateba na Uganda mugamba mutya twabone bweru ne wano ku butaka wetusinzirira. Chani ya fengi maimu watu wajitanika nga tukwata tukula ensobi ezi mikolo nga tuzibalaga paka kati tufunya uchengi nti Uganda genze chusa haba uza genze bachuchusa na ikati uwayo tuzize mungu wa ambia tuwete de chintu chipia nyonyonyonyo uwayo nga kuzumeza habibi musa tufidu wako omusajia uwe biyafayo omusajia koze change omusajia amane jinze currency ya Uganda till wetuli kati uwarelo ngoyo msajja simulala nnyo ye Mutebile Emmanuel tumusime omusajja ono msajja wa byafaayo msajja akoze ebintu bingi nnyo naye olwaleero kumacha ninakuzomeza abiri 3 January NTV evinze out nga feed in Nairobi Kenya olwaleero naye nga tunaba twanyo kubikwatagana kw'ebyo twandyagadde okumumanya Mutebile yani Afuddewa akoze eki byafaayo ki byakoze bibingi ki byatukoledde ffe ngaffe mu ggwanga lyaffe ino naba mutagammanye kikye tufiiriddwa okubanga tufiiriddwa omusajja nga Mutebile mu Uganda wano gavana wa banka eya Uganda nga tunagenda mu maaso nyina mbozi yaffe olwaleero mbadde nkusaba subscribinga likinga share video nsobola okutamba nange nfuna amanya kwa emboozi ez'enjawulo musobola okuzigobeeranga ne mwebale nnyo abatufollowinga mwebale nnyo abatulikinga n'abatusharinga kirungi nnyo mwebale kukumira nnyo ku almedia guno mukutu tujja bba tusaako ekyetaagisa kyonna naye amazima mwetagammanya omusajja ono ekyakabi kyali ebyakabi byali n'ebyakoze ebirungi ku nsi ya Katonda eno dda nga bikolera eggwanga lyattu Uganda omusajja ono musajja wanjawulo nnyo okusinza nenge jazze asomamu jazze agenda mu maaso agenda mu maaso ngakola byakola bikulaga nti musajja wanjawulo era wamaanyi ddala ogenda mu maaso kaga kwagenga example musajja ono Afudde ni myaka 72 afiidi wambi Nairobi wali naye famiye mbadde kumpi naye twatukimanyi fenafena embeera gyayitamu embeera si nnungi nnyo nga wadine complications nyingi ezibazizi mbulamu bwe zimutawanya paka Katonda wamujulidde okuva mu bwensi eno obunyuma webuti kuba teyabukiza buvaamu omusajja ono mukimanyi yasoma kyotayinza kumanya nti yasoma naye yasomera ddala ebyewuunyisa naye ngendo bibaamu sebo yasoma primary yagisomera Kigezi primary school naye ebabangayo esibirayi nga somero limu Kigezi College ne Kigozi College High nabawo ne Kigezi Primary School Lower sajja ono yasomerawo teyatawo nagenda wala yamukambusiwali nadda mu college naye ekyewunyisa ono omusajja we yavaawo n'ajjira ddala wano ewaffe wano mu kibuga n'asoma HSC yagisomera ku Makerere College era obbi bamutimusiime yasoma nammwe wabo manyi walinga ku Makerere College nga naye giwasomerako oyo obbi wammwe omukulu ono sebo yamaye yaddala kakati mu nga akwasaganya emisomo gyo n'agimaliriza ku Makerere College yajoininga university 1970 yajoininga university Makerere tunza chikizo kumanya watabu yatoka bamwe yesimba kuba gidi president yana abo wangula yo musajja gwetogerako musajja wa amanyi neke musajja tanda kumalako yetu na kumala ku misomo gye ku university awo kumutikira omukulu ono yakula speech yamwetera obuzi bwennyo mu 1972 bisa yo gye kya yatufuga sajo ono yakula statement yamwetera obuzi bwennyo n'agenda ku asylum omukulu amini ti ati yamulinza linza n'agamba ono omukulu naye ono yayadduka yayita gundi ekyewunyisa yadduka nga vanu yagenda yingirani yagina ingi ati yava na de TZ kati ya unange tombo za wachi ya gaya mgenzi TZ na ya sto yagina ingi ya andi yava na de TZ mkuu ono ya maye misomo je e TZ yo mudala samu university ya graduate ingile yo mu upper second in economics and politics mkuu yo yafuna upper second degree ya tikiwa mu economics na mu politics
yena otogera di mokitoba no mokumi na October 1974 ebi togera ebi happening gira omukolo ebi bela webyo echewunyisa yatandika postgraduate studies ziyatandika okusoma university yasomera mu yali under Oxford ngatina kudda mu East Africa yatandika mu East Africa nga kubanga eyo degree atagwo jisoma ya postgraduate ama ataddayo ewa ebulaya asoma ngatina kudda mu East Africa tanafuka nsonga awo omusajja oyo mabega iwe mvudeo katono ya kuyanga research mdasam university ya kuyanga department ya researching omukulu oyo tomuzanyira ko yafuna mne doctorate number mu economics nimsayo gutogera ko doctorate you imagine kakati yao wakati wo mwaka ogwa 1979 paka 1984 omukwe tumusime tomuzanyira ko yali appointed mu several government positions mu Uganda sebo tomuzanyira ko ngali nga duties yabirako mukuru yogwabo yabirako deputy wa deputy secretary or the president wa state house yali 1979 tumuzanyi yako yali watabu oyo kati ochali kwecho omukulu yabe ya ministry ya planning mu 1981 saje yachi kwasaganyiza dala yachi kwasaganyiza dala tumuzanyi yako msaje wabyafayo nyo yali wanja ulo nyo ekyo kubi mu mwaka ogwa 1984 paka 1992 saje tumuzanyi yako oyo yali economist chief economist mweje miaka 1984 ni 1992 yali chief economist sebo ila yabira appointed permanent secretary to the new cabinet ministry of finance planning and economics saya kutogea kwa ya development ya iwa manyi nyo manyi dala uye msaje ya jatambuza mwe chintu che Machanja ulobambi ye, msajia yali asoma ebitabo bye, ate yali nga byakwanza yebyo. Ate yabera ku advocate otomuzanyirako. Nga ali mu Minister of Finance and Gender. Omukulu ono ajjate okubeera governor Bank of Uganda. Yali musajja wa tabu nga akola ebintu bye ebyaddala nga gyebiri. Ono musajja yadde governor wa Bank of Uganda okuva mu biri gumu until his death wano mu biri abiri mu ebiri musajja wa amaanyi mukitegeeza abadde longest serving chief executive in the Bank of Uganda eyo history we wa amaanyi teyakikoze almost mu Africa yekazi the longest serving central bank governor teriya yamusinza mu Africa yadakyasinze kiraga nti musajja yadde wa amaanyi nnyo byakola bitegeerekeka nga byakola dda ababyetaaga omusajja ono okumanya watabu ye musajja mu Makerere University eyasooka okubeera the first professor e Makerere noza mukawulirako first professor e Makerere gwadma e Makerere na professor amekani yasookawo ekyo kiwulidde is the oldest mu university era ekyali oldest mu Africa, one of the largest oldest university in Africa. Yomusajja yasoko ya professor mu yo. Wato chimaintu university ya somyo mama bakulu bona singa mu Uganda abasinga mu Africa no. Musajja ya jisomera mu. Okimaintu na the professor mu university zenjalo. Visiting governor, professor mu university zenjalo wano zinkumba. Zonda zibadde mu. Yomusajja yomu. Musajja ba mu awardinga. Doctorate mu Nkumba University. Mukumba University wano kuntebe road sajja wa amaanyi oyo honorary doctor akoze bya amaanyi omukulu oyo tumufiiriddwa nnyo kibi nnyo ba obi be bambi kakati gina okusinza kumayo go widow rayo wano genda maaso nga
following or liking. Tugenda kuba tukwetea part 2. Ebadde short we. Tukwetea part 2 ekwatagana ku mukuru ono Emmanuel tumusime. Emmanuel tumusime Mutebile omutegere dadala biki byatukoledde ngali anda. Nga governor wa Bank of Uganda, Central Bank mu Uganda. Likinga, subscribinga, gwe bali kubanga ogubeera omukutu guno.